Ate mwatubio ebya jeno Muhoozi bulirucha abye yongera okutabuka olw'ensonga nti chadachi ababadde bamukodinatingira wali mu Eastern Uganda oba mu Eastern Region omuli Bugishu ne Sebei. Ate mwatubegobye ne bagamba nti olugendo tetuina wetulaba okubanga ate Muhoozi afuka president oweggwanga erya Uganda. PROJOURN media ate mwatutuba tuyingiddewo okubanga tukuwa update zonna ezigenda maso mu nga halino nengamba tumida kubantu bafe abali wano e Dubai ne tumida kubali e Jordan abali e Qatar abali mu Oman nembaga manti moli big nyo ne Saudi Arabia era mwe bali kubanga te kumukutu kwe moli ensonga ziba za maulire era nga obutabaluisa ate mwatu ye omukulu jeno Muhoozi Kainerugaba ate ye ebintu bye byeyongera kubanga bitabuka olwembiranyi ate mwatu omukulu ono jaina ne kitawe olwensonga nti buli omu abakulu bonna factions ez'enjawulo mu NRM ate mwatu ziremeddwa okusalawo ekituufu kubanga abamu bagamba Muhoozi yajja ate abalala bagamba tibwabura yajja kati bonna byabatabudde naye wetuddako wali mu Eastern Region side za wali Sebei ne mu Bugishu region zezo ate mwatu bo bavuddeyo ate ne bagamba nti ensonga ya Muhoozi okubeera president fenga bakodineta be ate mwatu tugenzo kizuula nga teyina lugendo tugezaako buli ekisoboka okubanga tumu pushinga naye kyetulaba ate tulaba ugezi lyonna era teri kitambula abakulu bano ne bavaayo ne bagamba nti ensonga zino katuzesonyiwe ate mwatu tuleke jene Yoweri Tibwabura Museveni gwe tubate tuwagira bano babyogedde olunaku olw'eggulo oluvannyuma omukulu amanyiddwa nga Mr. Kalifani Chemontai yavuddeyo n'agamba ate Daily Monitor kulunaku olw'okubiri nti bo ate mwatu basazeewo bino babyesonyiwe bya Muhoozi kubanga tebabira mamu lugendo lwonna olw'ensonga nti bano badde bamobulayiza be abatiimu MK era nga abadde mu bintu babadde bali mbisatu 300 mobilizers babadde mbisatu era nga bano bavuddeyo ne bagamba eby'okusupportinga jeno Muhoozi tebijja kusoboka naye kubanga tufuddeyo tukoze tutambuze enjiri ku social media tukoze buli kimu ogezaako mufuula popular naye ate mwatu tulaba tewali lugendo ne bavaayo ne bagamba nti kabaliketi bwabula yeyongereyo naye bavaayo ne beeyogeza ebintu nga bino noweebuuza oba bo balowooza ensi teraba ensi balowooza teyina bantu gavi keep quiet na wana kabaka nsumbu wabalowooza nti Uganda yonga yote ina bantu bayinza kusala uchi kituufu kye baagala naye nga bo balowooza nti bava buvyeni ogaa kati tuwagira ono ono gwe tubateekako ebyo tebijja kukola ate mwatu ate nga ne Bobi Wine yavaayo n'abagamba nti ebyakalulu mwatu ate byo Uganda tebikyasobolerako ddala ebyakalulu tebijja kusoboka tebijja kuddamu mu ggwanga lino erya Uganda naye nga PROJOURN media nagamba osokanga no likinga video ate ne tuba nga tweyongerayo omupya subscribinga.